Kinaawa, mutubuddeko. Yeah, abe Kinaawa, mutubuddeko. Bano be bantu ab'enjawulo abeeyiye ku kisaawe kya Good Hope Primary School Ekinaawa abazze ne balaga essanyu mu ngeri ey'enjawulo nga bazze okuwagira ttiimu yaabwe nga Delta TV tukoleze okugifuutiza. Omupiira guno gusitudde abakulu n'abato, abakadde n'abavubuka. Bano boogeddeko neffe ne batulaga essanyu. Weebale nnyo okwagala mizannyo kubanga abasako emizannyo gino bagiteekamu nnyo ssente kubanga baagala nnyo ekitundu kyaffe okulaakulana. Wamu ne kiyabandikakirawo omukinaawa ayagala ennyo emirembe era asuubira abaddeyo tabalabye ekyalo amakulu ekya Kinaawa ekirina emirembe ekitalabwangako mu bitundu ebirala kuba abalala balwana bayomba naye guno omupiira ogwo gubadde gwa mukwano nga tetulina na sekuriti ya poliisi era nga twekuuma era tusobola okuzannya okuyiga omupiira nagakibewu. Abalala omupiira obw'edda bagulabira mu miti waggulu bakiranga banyeenya amatabi buli ggoolo lwenywa. Abamu banywedde omwenge kumpi kugumala mu birabo era ng'obwedda bye boogera tebikwatagana bulungi. Ate nga ndi chairman omukukutivu Obama Martin twaze wano olw'essanyu erya Delta TV ez'okukwatagana ne ttiimu esamba omupiira eza Kina. Wabaddewo n'abalwanidde ebyokulya. Amawulire ayimiridde wano n'abasabye essaati yange ne kofiira bagiipa okutandika olunaku lwe natandika naye mbasibira etandeemu omukwano wakati wa Kina zonazonna eziri wano Kinaawa, Kasenge, Kikajjo. Kati kiki talekyufu kyeki ogenda kwesimba okuba kansala ate ogenda mubwakapa bwenalekera wano nze ngenda bukuyanga ate niko ogenda okuleke ne Margaret nakitene naye takoze bubi. Abalala obw'edda beekola obusolosolo nga bakira bambadde ebyambalo ebitategeerekeka. Sikati nga ya mulembe nkubye ga emmeya ku kijindalo ku TV DDG ntutaya. Batutegeezezza nti ebyambalo ebyo bibadde byakuloga Delta TV newankubadde nga eddogo lyabwe terikoze kubanga Delta TV ebakubye n'ebaleka mu kkubiro. Yimbe nyimba za banyembe za mayembe. Okope.